twaonayo emisiri twaddukayo era twaonayo twakabirayo amasika amagi nakuluma obujiji omukono gw'omukama tekulema otukumidde mu ddungu katukume tugende bannange kasita ekana ne tulekerayo twavaayo emisiri twaddukayo era twaonayo twakabirayo amasika amagi nakuluma obujiji omukono gw'omukama tekulema otukumidde mu ddungu katukume tugende bannange kasita ekana ne tulekerayo. Okusinzira ku miramu gya Prime Radio kwetambulira okuli enjiri, ennyimba, okwekulaakulanya n'okuyamba omuntu wa bulijjo, libadde ssanyu jereere ng'omu ku bakozi abamaze ebbanga nga baweereza ku leediyo eno nga yeetwalira Kristo okuba omulokozi we. Essaawa zibadde ziwera nga 9 ogw'olweggulo, omusumba wa leediyo eno Pastor Mayanja Mike, ssenkulu wa leediyo eno Engiri Yankaivu Fred, omusumba Busaba Josiah ne bakulembera mu ttiimu y'abakozi okubaawo ng'abajulizi nga bazaawe Danielo amanyiddwa nga Muzeyi Kinvinvi abatizibwa mu mazzi amangi Christ Gardens bweyogerere. Omusumba Busaba Josiah nga ye ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'oku ntikko olukulembera leediyo eno ate nga y'atwala omulimu gw'obuwanika n'enkulaakulana y'ekkanisa ku bulabirizi bwa masekati ga Uganda giyite Central Uganda Conference nga tannakola mulimu gwa kubatiza yategeezezza nti okubatiza kukulemberwa ebyo Mukama by'akoledde obulamu bw'omuntu oyo. Prime Radio tesisola mu bantu, tulina abakozi okuva mu nzikiza zitalizimu n'abannaffe abava mu ddiini y'obuyisiraamu, tulina abavudde mu bulokole, tulina abava mu bukatuliki, tulina abaprotestant, tulina abasevenisibe, tukolera wamu ng'ekitole. Naye ate twebaza omuntu waabanga azudde amazima mu bwa adventi n'akkiriza enjiri n'abatizibwa aye tusanyuka nnyo. Nijo twagala okwebaza olunaku lwaleero kubanga muganda waffe ng'atawaliriziddwa ng'atakakiddwa asazeewo okubatizibwa. Era tuli wano ku mukolo gw'okubatiza Rest Gardens, muganda waffe waategeeredde. Naye bulijjo okubatizibwa kikulemberwa ebyo Katonda by'akoze mu bulamu bw'omuntu. Abantu bano bonna nga bakola ku Prime Radio bawaayo obubaka obuzzaamu abantu amaanyi, babulizi bangi, naye ate bwagifuna mu ngeri enjawulo twebaza Katonda. Yagenze mu maaso n'asiima abakozi omulimu gwe bakola ogw'okuweereza obubaka eri abantu nti naye kisingawo nnyo singa baba beetwalidde Kristo kubanga abantu bategedde amazima olw'ebigambo byabwe ebiwoomu ebiweweeza ng'omutima. N'olwekyo tukubiriza era twongera okusiima abakozi mwenna abaweereza omulimu Prime Radio naye ate ne mukolera mwoyo gwe bwa Sseruganda, kisingawo nnyo ate bwe mufuna ekigambo. Mwe mwennyini mukulembedde abantu bangi okutegeera amazima okuyita mu bigambo byammwe bikomyawo emmeeme, naddala abantu abennyise, abantu abaweddemu ekisuubi, bubaka obulungi bwe buweereza, mawulire ge musaasaanya. Naye ate kisingawo nnyo ssanyu gye tuli nammwe bwe mukkiriza Kristo. Mu ngeri y'emu, omuzumba wa leediyo eno Pastor Mayanja Mike yategeezezza nti Mukama abakoledde ebyekisa olw'endiga ye okusalawo okwetwalira Kristo okusinziira ku kiseera kye bamaze ne Muzeyi Kinvinvi, nti era essanyu ly'alina ng'omusumba talina ngeri ki gy'ayinza kulinnyonnyola. Kizibu okunnyonnyola essanyu lye nnina mu liyo kubanga Mukama atukoledde ebyekisa ekiseera kitumaze ne mukulu Kinvinvi, Katonda nga azze akola omulimu mu bulamu bwe okutuuka lw'asazeewo n'agamba ye ateeka buteekwa okwegattira ku kisibo kya Mukama waffe. Nze ng'omusumba wa leediyo siyinza kutegeeza ssanyu lye nnina, ne bannanga ababulizi b'enjiri bakimanyi nti omuntu gw'obeera ng'okola naye tebibeera byangu. Naye Katonda atuwadde bubi kisa n'aleeta muganda waffe tusobole okutambula naye olugendo luno lw'obulamu nga tweteekateeka okusisinkana Mukama waffe Yesu Kristo. Ye ssenkulu wa leediyo eno Engiri Yankaivu Fred yeebazizza Mukama olw'okwanukula essaala zaabwe olwa Muzeyi Kinvinvi okwetwalira Kristo, n'akubiriza ne baweereza banne abatannaba nti ekiseera kituuse nga Bayibuli bw'egamba nti tutereke eyo etali nnyenje. Bazaawe tubadde naye kumpi okumalira ddala emyaka 8, naye olunaku lwaleero bw'abanga asazeewo okwetwalira Kristo
mpulirira ddala nga Mukama atuwadde omukisa era nga Mukama ayanukudde okusaba kwaffe. Oluvannyuma lw'ebbanga lye tubadde naye, bw'olaba asazeewo okukkiriza Kristo, kitegeeza nti alabye obulungi obuli mu kwetwalira Kristo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo era nsaba Mukama amutuusizza okukola okusalawo okwo, amunyweze ate atutuuse ne mu bwakabaka obw'omu ggulu. Era njagala okutuusa okubuulirira eri baweereza bannange bonna abatannaba kwetwalira Kristo nti ekiseera kiweddeyo, ekiseera kituuse, tekyaliyo kulanga kulala, naye kye kiseera okwetwalira Kristo ng'omulokozi waffe. Bayibuli etugamba nti tutereke eyo etali nnyenje etali birala byonna. Wakati mu kukolo bya ennyimba, omusumba w'Osaba Josiah yakkiridde mu mazzi olumuzeeyi Kinvinvi nannyikibwa mu mazzi amangi. Gole wa Kristo ono bazaawe Danieli wa Maye muyite muzeeyi Kinvinvi yategeezezza nti abadde akooye okutambulira mu nkola eya aga n'aga. Mpunye okusoomoozebwa kungi nnyo nga ndi gye mbadde nsinziza, naye nga bwe nvaako ne ngenda awantu awalala ng'ate ono birala ogenda wagu naye ayina nkola ye, buli omu ayina nkola ye. Niŋŋamba lwaki ntambule nga buli omu ayina enkola y'omuntu ng'ate Katonda waffe ayina enkola ze nga Katonda, ninga fitunamula mu nkola za muntu? Nengamba nedda, kanzigye eri Kristo ow'amazima n'obwenkanya, era ne nsalawo n'omutima gwange, nenjatwa n'akamwa kange nze kennyini ne mbatizibwa. Era okuva n'olwaleero ndi mu Adventisti, ndi musajja mukulu, sikakiddwa, teryankase. Omu ku mikwano gy'abazaawe bamfanfe Suzi Moses Munagomba n'essanyu lingi yamwaniriza, naye n'amukuutira nti bw'aba yawulidde eddoboozi lya Mukama taddamu kuwuliriza muntu mulala ayinza okumujja ku mulamwa. Nesunganye olw'endikulaba mu Yoludani. Naye olwaleero bazaawe bw'aba ng'atutte Kristo ng'omulokozi we, ndi musanyufu ate mmanyi nti n'eggulu lisanyufu. Muganda wange bazaawe, nyongera okwaniriza Mukama waffe ate nyongera omwaniriza mu Kireka Town Church. Kireka Town Church, SDA Church Kireka Town, nga tumwaniriza nga memba waffe owa SDA Church. Ndi musanyufu nnyo era ekigambo kye ngamba bazaawe kiri kimu, yasanyuse yasazeewo okutwala Kristo ng'omulokozi we. I believe it's the Holy Spirit yabadde ayogera naye ngamugamba nti twala Kristo ng'omulokozi we. Kati bazaawe bw'aba yawulidde eddoboozi lya Mukama taddamu kulya amaloboozi g'abantu balala, kubanga ezo zibeera diversion. Bayibuli yegamba mu kitabo kya Yesu Sulemo olunyo olw'omwenda nti sinze nkulagidde ddamu amaanyi guma omwoyo oyekayekaya. Oluvannyuma lw'abazaawe okwetwalira Kristo, abamu ku bakozi banne wakati mu kucyacyanca baasoomoozezza omulangira Simbwa Edward nti yaddako nga bwe bamulaga eggulu ko ye nti eggulu alimanye. Simbwa Simbwa owannevu twala kamera ku Simbwa owannevu eggulire lino ndisakiddwa omuzira ndiga gubya umaru kulwa Prime Radio amawulire ag'ensonga.